Kubadde kkooka okubadde ku kigwa ky'abajulizi e Namugongo ewabadde okusaba okulembeddwamu abalabizi abatali bamu omulina avudde emitala w'amayanja. Omukolo guno gwetabiddwako abakulembeze b'ekkanisa ya Uganda abakulembeddwamu ssaabalabizi w'ekkanisa ya Uganda the Most Reverend Dr. Samuel Kazimba Mugalu, bannabyabufuzi, abakulembeze b'ennono, abakulembeddwamu Kyabazinga wa Busoga ko n'abakkiriza abalala. Achikide President Museveni Ruth Nankabirwa mu bubaka bwa presidenti asse kuyozaayoza bakulisaayo okutuuka ku lunaku luno kwosa okulabula agwaba ebidduka okwewala okuvuga endiima eyaviiriddeko okutomera abalamazi babiri abaali bajja e Namugongo ne bafiirawo. My regret concerning the incident of reckless driving. Four pilgrims from Makondo Parish in Ruengo District were knocked dead by a speeding bus along Kampala Masaka Highway. There was another accident at the Kamuli roundabout. Some of the Balamazi from Busowa Catholic Parish, Fujiri District. I also had one Dr. Chiria from Masindi who was also knocked dead. My sincere condolences to the bereaved families, and I wish those in the quick recovery and caution motorists and border border riders to drive carefully and regulate the balance and other pedestrians. President ayongedde okukuutira abakkiriza okukola nga beesigama ku nkulaakulana za gavumenti z'ereeta n'abagamba nti kyakuyamba okwezimba ng'ekkanisa. Omukolo guno gwetabiddwako okukolesa amazina ag'enjawulo. Nnyo eri nkulabako, Sadati Rubega, Delta TV, Amasukkulumu.